Okuva ku lunaku Eddie Kenzo ya meeting omukulembeze w'eggwanga, abantu babadde bamubuusabuusa naddala aba People Power, abo abawagira Bobi Wine okubeera nga yeesimbawo mu 2021, babadde bamubuusabuusa. Jjukira nti Eddie Kenzo ye yagamba nti nno ye tali wa bya politics nnyo, mbunno awagira People Power ye nga ye, naye tawagira bantu, mutawagira Bobi Wine, tawagira Museveni, na ye awagira mbu People Power. Kati abantu bo nga bo bebuuza Eddie Kenzo agwawa, mukwano gwa Bobi Wine nfanfe agwawa. Jojuzi yagenze n'amitinga ne Right Honorable Speaker Rebecca Kadaga nga aine ensonga za munnyonnyolamu naddala mu music industry. Ekyo kyennyini nnyini kyeyongedde okubeera nga kirabisibwa eri abantu ba People Power, nga bo batandise okumunyiigira, batandise okumulabamu ebituli, era bagamba nti nno Eddie Kenzo yandibanga yagulu omukulembeze w'eggwanga, mbunno n'emmotoka eyo V8 nayo bagivuusavuusa okubeera nga Eddie Kenzo ye yagyegulira. Mbunno V8 zibadde nga zigabwa, era nga buli muntu gw'olaba ne V8 naddala nga sereebu amanyikiddwa, kitegeeza nti nno omukulembeze w'eggwanga y'aba agimuwadde. Kati abantu babuusabuusa, kati mu kubuusabuusa okwo Eddie Kenzo ayinayo ebivulu bye 3 wali mu South Africa, era nga bigenda kubeerayo mu mwezi gwa April. Abantu be South Africa bakaaye, bagambye tewali yadde n'ekivvulu kyonna kye bagenda kukkirizaako Eddie Kenzo kuyimba. Mbunno naye agenda kukubibwa bucupa nga bwe baakuba Catherine Kusasira, nga bwe baakuba Bukyamani, nga bwe baakuba Jennifer Fulufiga, ate era n'obwo bwe baakuba Bebe Cool. Mbunno ne Eddie Kenzo naye yandikubwa obucupa, kubanga abantu mbu bagenze bamu gwamu mbu ayinza okubeera ku sayidi eri ey'omukulembeze w'eggwanga Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni. Abantu be South Africa banyiivu, era banyiivu ag'ensusu, abasinga baweze. Mbunno Eddie Kenzo tageza n'alinnya ku siteegi e South Africa mu konsati ye eyasemyekozo, kitegeeza nti nno babanga abamugobye South Africa. Mbunno taddamu okulinnyayo ekigere okuyimbirayo. Bo nga bo bagamba nti nno Eddie Kenzo yakyuka dda, mbu Eddie Kenzo ye nga ye yadda ku saidi ya Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni. Nze ate sikiraba mu buzibu, oli bw'aba akugambye nti nno nze ndi ku saidi y'ono, mukikkirize abeere ku saidi y'oli, lwaki muba mumukuba obucupa? Bw'aba akugambye nti nno ndi ku saidi ya Bobi Wine, bw'aba akugambye nti nno ndi ku saidi ya Pulezidenti Museveni, lwaki oba omukuba obucupa? Sikiraba mu buzibu, abantu nammwe mwebeereremu bannange. Oli ku Uganda News Updates, ky'oba olina okunkola nyiga akagambo subscribe, okomentinge, olikinge, ato sharinge. Mwebale nnyo, mwebale eddala, mwebale kutwagala.